mujebale ko tukira ku nsonga deero njagala kwogera ku bantu abagala otambula oyagala kutambula naye ng'ogamba ngenze ntya waliwo emitendera mingi gy'okutambula osobola otambula nga student osobola otambula nga visiting osobola otambula nga spouse visa oba ng'olina oyo omuntu family reunion osobola okugenda ng'omuntu omulwadde kati ebintu biri bingi kati lero kankanspecify nga enjogere ku visiting tinjagala genda ku visiting nga biki bye neetaaga okuba nabyo weetaaga okubeera ne passport yo ng'eri valid for 6 good months weetaaga okubeera ng'olina bank statement. Bank statement kye ki? Nti nina gundi banka mu centenary naye ng'eriko sente. Tekikwetaagisa nnyo okubeera na sente nnyingi nnyo miliyoni 10 miliyoni meka. Osobola okubeerako ne sente ntonotono nga zisobola okuyamba ku mu gundi yo mu travel yo. Ogenda osula flight, ogenda okulya. Echo. Naye kye njagala mumanye nti omunaku tatambula, omunaku tafuna visa. Gwe weka kimanyi nti oli munaku, naye abantu tebagala kumanya nti oli munaku. Kati gwe okikola otya gwe omunaku nga toyagala abantu abalala tebalina kutegeera oba embassy tebategedde nti n'oli munaku. Ebintu by'olina okubeera nabyo, tugambye passport, nkugamba bank statement, tuyina conference, nti kiki ekikutwala, reason ki lwaki ogenda eyo. Oyina okuba ne reason. Kitegeera, oyina okuba ne reason n'ogamba ngenda olw'okuba ngenda kulaba, ngenda kuvisitinga kino. It is not necessary that someone has to invite you, no. Osobola okugenda ng'olabye conference, kwangeze ku Eventbrite. No labako banange mugende mu clicking osobola kugenda no laba invitation zo oyagala oyinzo gamba nti Beyonce inayo show eriwa eri mu Colombia no gogoli no jira no laba no sasula ticket no kuma ebintu byawo awo ina kati ne tugenda ne ku family ties awo family tie obakale ties financial ties ezo nene era nazo ninozi breakinga kubanga omuntu osobola ogamba kale munange nsobola ofuna invitation oba nsobola okulaba awo ekintu nengamba kati kangeze njagala genda mu America mu New York. Mu New York mulimu ki? Genda gwe ku gogoyo kebera mu New York mulimu biki before kye ebyokutambuliramu n'olaba nti mulimu Statue of Liberty ne muberamu museum ne muberamu kati gwe bintu ebyo byonna byonna genda sasula ticket ku online sasula bajja kuweereza tickets zitereke beera nazo omaze okubeera ne ticket zo omaze okubeera bank statement yo tugenda tujikola tutya tulina okugizanyisa tujikola tutya osobola okukwata ssente nga wuzizanyisa wuziteekayo wuzijjayo wuziteekayo wuzijjayo oba okitegeera ate ekirala bwe twagenze ku financial ties kino ekintu kinene nnyo singa bw'okisuubira nti just financial nga gwe w'okiwulira nedda olina okulaga nti oli mugagga nga wena bagambye omwavu talinnya nnyonyi olina okuba okulaga nti oli mugagga nti akasente weekali olina okubeera n'ettaka oyina okubeera ng'olina akangezo oyinza okubeera olina faamu yo oyinza okuba olina enteezo oyinza okuba olina emmotoka zo ebizo zonna zonna financial ties gwe biraga omuntu oyinza okuteekayo marriage certificate yo n'oteekayo certificates ez'abaana oyo yenna gwe bayita paperwork so kati abayaye bababba nga bagamba ebintu bizibu nnyo byakugenda naye ng'oyinza osanga omuntu ayina emmotoka ayina ettaka ayina ennyumba ze z'abapangisa aina pichi nga aina ebyobugagga kati wone wobanga tulina byabugagga byo era still osobola biya otya wobanga ddala osobola okugenda n'ogamba kangeze muganda woba aina business n'omugamba dde nsaba eno business tugiteeke mmanya gange wekwata business n'ogiteeka mmanya go ekituufu kiri nti wogendayo eri embassy biraga nti okoze ekintu olwedda omulimu oyo gundi yo ate omakinga sure nti w'obeeranga okoze eki w'obeeranga nti olina business making sure nti business eyo ssente ezo
business eyi eri manyaga bank eyo okitegeera nti kangeze banka bagiyita E&F kati neosobola okopeningawo banka nga ya E&F which means E&F byonna bibyo kati which means the sente zo wozifuna waneeno zigenda ku banka kati omuyaya aba aziraba ku embassy nagamba ono omuntu alina sente kubanga sente ze ziri reflectinga waneeno nga te ze ziri reflectinga ku banka kubanga oba olina okutwala bank statement kati ekyo banaye temukyerabira omuntu yenna yenna oba muntu akuwadde mulimu it is not necessary that you know kubeera bo oyina okubeera owner nedda osobola okufuna kangeze essomero n'oligamba nti oli teacher kangeze conference gy'ofunye oba ya kusoma something like that ng'ogenda kale kusoma for 3 days okitegeera kangeze book fairs era nawe kenyini nyini oyina okugamba nti yes ndi mu bitabo oyina okufuna conference ng'ema ekwatagana n'omulimu gw'okola kubanga wako oyo agenda kuba agenda hand in hand okuleka omuntu ngagenda kujira ku tourist nayo buzibwa tourist ino kubera ko ni ka travel document yes abamu baba wa nayo obera ko ni ka travel document sobolo genda ke Kenya nova ino genda ke Sudan nova ino genda ke Tanzania ni bakuba muko ku border nova ino genda ke Rwanda ni bakuba mu Afghanistan wobango li ke Dubai no genda yo banange ngenda chiddam abana be Dubai nze sandi bawagidde nnyo ne mukozesa ebyo biviza byamwe by'e Dubai ne mubiteeka mu passport kigenda kubabeerera it will disturb you a lot because abantu baba balowooza engeri wakola eri nga kadama obanga security oba ebyo ebirimu ebyo bimukola so bagenda kuzibwalira ofuna visa kati nze kyenaali kuba advise nze bw'obeeranga osobola okufuna mungo osobola okugenda ku NASA ne banunamu ebyo bibiza ne babijjamu ebyo bibiza ebyo ebirimu just ne balekamu bu stamp it is okay ne basobola okugiramu bu bibiza very well and very nice ne beranga tibikola chinga tibirabika oba si kyekyo ky'osobola okukola osobola okufuna akatabo akapisa ofuna passport.